Embera bweti webadde ku ofisi ya ssentebe w'ekyalo Kinaawa mu Didize mu muluka gw'e Kasenge mu tawuni kansa y'Ekyengera mu ggombolola y'Ensanje. Ssentebe w'ekyalo kino Lutaaya Edward Gakirawo bw'avudde mu mbeera n'ayita olukiiko lw'ekyalo lw'amangu mwagobedde abadde omumyuka we Eriya Bruta Akome. Tukitegedde ekigenda okugukira. Kitegerekese nti Eriya Bruta Akome yabadde asussizza akajanja n'okuyisa olugaayo mu mukama we ate nga gatawulira bakama baago ge gabikka entembo. Abadde alina okukola emirimu gye gino okusooka okunoonya abaana abatasoma, abaana abatuntuzibwa ku kitundu, abaana abataliiko mwakirizi, gwe mulimu gwa vice n'obuvunaanyizibwa obulala nga wabaddewo enkiiko ze sigenda kwetabamu ne musindika okunkiikirira. Naye mbadde musindika mu nkiiko okunkiikirira nga yeeyogerako nga ye n'obuvunaanyizibwa bwe mmutisse nga tabutuukiriza bulungi. Mu lukiiko luno mwe bagobedde Eriya Bruta Akome ku bumyuka bwa ssentebe w'ekyalo Kinaawa lwetabiddwamu osi wa poliisi ya IUIU Kabojja Andy Moses, abataka b'oku kyalo, abakulembeze okuva ku LC ey'okubiri wamu n'abantu abalala. Bakira ogwedde olukiiko lugenda mu maaso ng'eno ssentebe Edward Lutaaya Gakirawo akutte kaddole nga kakuba engoma ekintu ekyewuunyisizza abantu abazze mu lukiiko. Ampaliriza vice okubaka enkyuka gye mmukyusaamu ate abadde ayina enkola nga yateekawo ekikosi ky'abavubuka bwe mbeera ku mukolo ye kennyini yakwata omuzindalo n'ampita njogere eri abantu naye ŋŋenda okukyuka ng'akatebe tekaliiwo nga bakaggyeewo dda bodda awalala ogenda okudda emabega ng'entebe ya chairman etuddemu omuntu ate nga ye kennyini yampisa okuva mu kifo ekyo mbeeko bye njogera nekitwala talina buvunaanyizibwa bwa chairman kitiibwa talina buvunaanyizibwa obukulembeze tabutegeera bulungi ate ng'ebintu byonna nabimusomesa bulungi ng'obukulembeze bwe bulina okutambula. Lutaaya atubulidde nti Eriya Bruta Akome yamulonda ng'asuubira nti baakutambuliza wamu emirimu egy'okukulaakulanya ekyalo wabula ate akizuula oluvannyuma nnyo nti Eriya bw'abadde atandise okumulira munda ng'omusege. Era akoze kinene nnyo okunkyayisa abantu ng'ateekawo enkola ebyokulemesa kubanga abadde alina enteekateeka ey'okwesimbawo ku bukulembeze bw'ekitundu nga ye agamba alina obusobozi obusobola okukulembera ekitundu kino ng'ate ebintu byonna ffe bye tuteesa ate ye byatwala mu nkola ey'okupapirira asobole okuba ng'ayonoona enteekateeka n'okwonoona erinnya lya chairman Gakirawo. Agamba nti abadde mu myuka w'ono abadde atera okukola ebintu ebyoleka nti yeegwanyiza entebe ya mukama we ate ng'okukyusa obukulembeze tekunnatuuka. Abakulu aba poliisi bwe bakwata abamenyi b'amateeka mu kitundu abadde tayita mu woofiisi yange nga chairman nga ye akozesa woofiisi ye nga ye ng'akola nga chairman nga y'omu yagenda ajjayo abamenyi b'amateeka nga poliisi tennaba kukola mulimu gwayo ye ne yeefuula nti yabajja mu makomera ate n'agamba chairman sirina buvunaanyizibwa bwonna bukola ku nsonga eyo nti ye yalina obuvunaanyizibwa obwo obukola ki obujja abantu makomera era n'okwozesa emisango egimu nga tamaze kuyita mu woofiisi yange kuntegeezaako. Osi wa poliisi ya IUIU Kabojja Andy Moses mu kwogera kwe ategeeza abatuuze nti omukulembeze yenna abeera wa ddembe okukyusa mu lukiiko lw'abakulembera nalwo kasita akizuula nti waliwo bunafu mu ntambu z'emirimu gyabwe. Oluvannyuma tukitegedde nti omukulu ono Eriya Bruta Akome abadde yakola n'omukutu gumukwanira wala ogwa WhatsApp nga mwabadde asomolera ebyama bya ofiisi kale n'atandika okubibuulira abatuuze. Ye abadde tampa kitiibwa nga nze chairman twa Edward Gakirawo abadde yeetwala nga ye yategeera ate okusinga nze chairman yamulonda abadde ayina enkola nti ayina ebikoosi by'abadde akolagana nabyo ebiri ebbali w'akakiiko yalemererwa okumanya obuvunaanyizibwa bwe nga ye vice n'omulimu gw'ateekeddwa okukola ku LC ate n'ayingirira omulimu gw'obwa chairman ng'ebimu ebisinga obungi bye tuteesa mu executive tuba tetulina biteeka mu nkola ate ye ng'abifulumya ate abadde muntu afulumya ebyama bya woofiisi ekibadde kiviiramu okutaataaganya enkola yange ya chairman Gakirawo mu buweereza bwange nga mpeereza abantu.
Wabula Eliabu amuna abawagizibe mu lukiiko luno babadde bategese okubaako ibibuuzo ibabuuza kyokka kino tekisobose era oluvannyuma lw'omumyuka omuggya Hakimu okubuuza ku batuuze olukiiko Ssentebe n'aluggalawo. Eliabu ne banne nga bwe babadde bazze mu lukiiko luno bazzeeyo ng'ennyindo enkata era bagenzi batolotoma ng'enkoko empanga enywedde amazzi amanabemu ku kyalo kwekulidde. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.